Lunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno Palamenti egenda kutuula ku kisaawe Ekololo ng'era omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni ategese okwogerako eri Palamenti ku nsonga ez'enjawulo ez'enkizo mu ggwanga ng'era sipiika wa Palamenti Anita Anet Among yalagira ababaka bonna okulwetabamu wabula ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwamu omubaka wa Busiro East Medad Lubega Ssegona bategeezezza nti basazeewo obutalinnya Kololo olunaku olw'enkya kye bagamba nti kigendereddwamu kulaga butali bumativu eri omukulembeze w'eggwanga ku nsonga ezitali zimu. Jja kusobola kumwegattako olunaku lw'enkya era ne tutakoma ku ekyo naye okukubiriza bannaffe bonna ab'omwoyo omulungi naddala ku ludda luno olutula ku mukono ogwa kkono oguwa sipiika olwo muyita oluvuganya n'effe lugamba nti bwe lutegeerera gavumenti kubeera nti tebamwegattako olunaku lw'enkya. Ebimu ku binokoddwayo ebireetedde bano okugaana okulabikako Ekololo olunaku olw'enkya mulimu ekya Pulezidenti Museveni mbwe okuziimuulanga ebintu ebibeera bisaliddwawo Palamenti muno nga mulimu okulemezaawo abantu ababeera baggiddwamu obwesige ekiwamba bantu enguzi ekudde ejjembe kuno nga kwe bagasse n'obukwakkulizo obungi ennyo bwe bagamba nti bubateekebwako buli lwe basisinkana omukulembeze w'eggwanga. Kwoyo ennyimba oba oluyimba olw'okutulimba nti munnaffe alwanyisa nguzi naye nga sikyaliko abasingiziddwa emisango egy'okubba ssente za munnansi kasita baba nga baluganda lwe be bantu bakuuteera nabo alondera ddala omuntu asingisiddwa omusango ng'agukkiriza nti yabba ku ssente z'abalwadde n'atakoma ku ekyo be tugobye nga tubateebereza okubeera n'ebitereke eby'ensimbi z'abandi ye basembeza bayita nabo tetwetegese kuyita naye n'abantu abo. Abantu abamanyiddwa abagenda ne babba amabaati g'abanaku ne babba embuzi z'abayala ntambuze munnaffe abalemedde atambula nabo. Jjukira nti bwe tuba tulonda baminisita tubalonda ffenna ye n'aleeta naffe Palamenti ne tuyisa ffe ne tujjawo omukono gwaffe gwe twasayininga nga asembeza baminisita abo nga tumugamba tebasaanidde bakyafu naye munnaffe n'abalemera kakati atuyise enkya atulimberimbe nti naye mumalirivu okulwana n'enguzi agenze maaso n'okutyoboola ekitiibwa kya Palamenti. Ssegona era ategeezezza nti Pulezidenti ng'ayagadde okusisinkana ababaka ba Palamenti alina kugenda mu Palamenti so si kubayita Kololo ng'era na kino kiteekeddwa mu nsonga lwaki bo ab'oludda oluvuganya bagaanye okwetaba mu lutuula luno olw'okubeerawo olunaku olw'enkya. Ababaka ba Palamenti bwe bagenda eri ne babayuliza empale ne babasikaasika amakooti kubanga babaaza okulaba bwe balina amasimu nti bayinza okukuba ebifaananyi by'abeebase. Tuyina amateeka agatufuga nga Palamenti essimu zaffe n'iPad tubeera nazo mu Palamenti naye tetufulumyanga kifaananyi kya minisita we yenna nga yeebase so tekitegeeza nti babeera batunula bangi kubo tubeera tukola nga bawujjaddeko naye olw'okuba amateeka ga Palamenti tegatukkiriza kuba bifaananyi obugunjufu bwaffe n'obuntu bulamu tebutukkiriza kuba bifaananyi by'abantu ng'abo ffe kye tukola tuweereza bana bwe mulaba abambadde ebyeru n'omuwa akapapula n'okagamba n'omugamba kampeere minisita oyo gundi omugamba azuukuka akasome y'engeri gye tubazuukusaamu ey'obuntu bulamu nga tetukubye enduulu nsi kumanya naye eri bateebereza nti bwe tunaagendayo tujja bakuba ebifaananyi sinakindi kikuba ye yennyini nedda tulina ebifaananyi bye ebimala tetuyinza mukuba kifaananyi nga ze mu Palamenti ate mwabi mukuba dda ebimu aba atunula ebirala ng'alowooza. N'olwekyo twasazeewo tetujja kgenda ne tusaba ne bannaffe ab'omwoyo omulungi baleke kumwegattako ng'ajja okulimbalimba ensi. Bwe Museveni Palamenti alina okumanya tambula ku rules of procedure bwe tulaisinga issues nga order procedure bw'ogenda Ekololo awamba akazindaalo bwe mulina okuyimukira SFC alina okukkiriza nga ni agenda mu ebyo. Ekyokubiri muba mulinda kulaisinga procedure ng'oli Museveni ali kazindaalo order wacha adui ffe tuli basirikale
twagala parliament okutambulira ku musingi ogw'enfuga ey'amateeka nga tugoberera rules of procedure engeri y'okwaseza mu akazindaalo ng'emanyikiddwa. Ekyokubiri test ddala ku Uganda abantu batufaako nga tetumanyi kibasse ffe tutwale ennyindo zaffe n'emimwa gyaffe basirikale ab'SFC nti batukebera covid ani afa bw'atyo mu ngeri ennyangu atwagala atusange wano. Naye ate ekyokubiri tugenda Kololo. Ekyokusatu test Museveni tatestinga abagenda yabatestinga mu Uganda